Kulu ogambye tulikola ki? Tuli tweyagala. Ne Medi, oli we Bulaaya, oli we Uganda? Nze ndi Munnayuganda, musajja wa Kabaka. Lwaki buli kaseera nkusanga bweru buli kaseera? Obusobozi mbulina. Nkola Mmengo. Ekyo kimala. Ndiweereza mpeereza Ssaabasajja. Ekyo kimala kyokka. Tekimala, kubanga wadde Beene yasiima. Yasiima. Muweereze emyaka gyonna gye muweereza. Naye gwe nagenda okujja ku Amerika kuno nga gy'oli. Obeera segwebeera Amerika, twewayiriza. Naye ndowooza owamawulire takulekako lugambo, gwe nkusanga Bungereza. Twagaliza okulaba obulungi olugambo luno. Tuli mu Amerika, kankubuuzeeko Washington DC. Akantu katono. Luli nali njogera ne omusajja amuyita Haji Abdulkarim Kironde, oyo wa UZ. Ow'e UUZ. Mengo. Abeera wa Bakuli. Oyo Eyali Express ng'agamba FC. gwe naye mwe mumanyi bannakampala mwekka. Ffe bagiyita ffe tulina DNA wa Kampala. Okitegeera? DNA wa Kampala. Haji bwe namutunuulira, ye musajja mukulu waki? Gwe Haji Medi tolabikanga musajja mukulu. Anti nze nzaliddwa Kampala, nazalibwa wa Bakuli, nensomera wa Ate Bakuli. wabeerako nnyo obutunda wa Bakuli. Ngamba ndi wa Bakuli gye nkulidde. Nasomera Kampala, Kampala yina mumanyi. Naye nga olina emyaka mmeka, Medi? Katola sina, tebatukiza kubala myaka. Leka naawe. Weeraba. Medi katono nnyo. Bale kano koba osembyayo kale, wamma walwanako nga kadoogo. Ate si byawo, tuli taze kusanyuka. Tuli mu kusanyuka, si bya leero. Medi, Si bya Bukedde. gwe lwaki obuuza abantu ebibuuzo ku TV, manya ku radio, gwali nga toyagala babikubuuza? Ate lwaki mba anti guli mulimu gwange. Anti nange gwange. Weeraba Seguya. Kaakati abasama bano be mulaba be bano. Musavu. Kituufu. Bye. Bye.